and your kids is fucking. Man, I think no one does your fucking. Listen to me, you don't want to stop. Kale tuli ku lifestyle mwebale kutugoberera mukanzwire muri bulungi waliwo omusajja wa muno omusajja mivule mumanyi ono gwe bayita Deus Ndugwa Grenade enwe nga sinagenda wala kasoke mbuze ku bano Sera ezinya ndiye Sara Israel nkubuzizako Barenga Nabira kutumideko Farida Besinta kutumideko Nakaichi Zakia nawe Arab Suleiman mwena I wish you a happy new year bembozi zaka mwebale akadde akogoberera Ugandan lifestyle mbano cha siku nsonga yono mvubuka wa mono ono nkuloga itimeka Deus Ndugwa Grenade Grenade ono omwaka guno agwetise nnyo ombadde okwagala abakadde ego mwaka wewe akulembedde abakyala bakadde mawe babadde ayagala abadde nnyo mu skando za abakyala benjawulo okuli ne muko omusibe gwe yali ayagala nga mayito omusibe talidda from there nebitabuka najja abera mawulire nyawo ku songa z'ebisiyaga n'ato kano twetondera wano I was like what's going on nakati yatu wansonga obadde babimulya obate babimulya ono tapowa ngabo ali nti musimi ate musajja mivule tasaga aina akakyala bakaita huwalira sigambe luwalira ngambye huwalia akakyala kero nako kakulukulu sika to myaka bifana ni ebyo tebiri clear nyonyo neyo yo mwala gwa manse nako zino ku mikutu gye social media ku Snapchat Facebook na walala ye mwale nako zino Grenade gwa pepe yana ye era ya caption ze ke kigambo work 2020 kitegeza nti byagenda okukola kuba inaku zino abantu buli kintu mwakifuula waka oba oli agenda okwerira muntu we agamba waka ngenda kuwaka yange oba oli agenda kukola byamagezi era agamba ngenda kukola waka ebyekisiru waka
omukazi yakula bagamba ina waka omusajja yakula ina muwaka okitegira bichigambo waka mwachifula kityo kityo kati nono yatugambye waka ye yeyo jemulabako biri abiri kitegeze yego agenda okutandikirako okubanga yeteriza ye mchalo mpya arabiko kubanga agwagendo pepe yana ye waliya jukiro no bakamala okuchangana nono nene nkade ye ya mchala magichwes ono yali former mucha yali namwandu wagundi YK47 abasinga chimusingo gobera kisaganya kuogera kubache mike ati bwamu vake banga ligenderede so yono abadenga pepe yana ye mukwano gobera omwezi ngago mune kitundu ne gwatikirira ne gumande kugwa otwasemba okumanyanga nalongo oyo ali mudwalire mu London ngebito bitambuli abulungi ekyava mu musajja mivulo no gumunede kuwenyuka ekikumi ne yeso nyuwa nalongo so kekano kabebi ka pepe yana ko enaku zino kandi banke tugina tokula babiri abiri nze waso Emmanuel nkola ne diga weekly sali mpoza bagala internship etandika nga very soon guno omwezi gwenyine mutandika 07 09 582 enamba esimu gyogenda okubako uyambe kusonga za internship ya TV presentation and media production.